Farida Nambi, omu kubesimbi okuvuganya ku kifo ky'ombako omukyalo wa Kampala, awunikiriza bangi bakozesa ekimotoka kiwetiye nga ajja okwewandiisa ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda entinda. Ono yeesimbyewo n'abalala mukaaga okuli Stella Nyanzi, Shamimu Malende, Aisha Nabasirye, Robin Anamugwanya n'abalala. Sijja kubanga bana babadde tebaliiwo, ze ngenda kubeerawo ate ng'eddoboozi likakamu nnyo. Mbasuubiza Ale Learning Centers. Kubanga nze nkimanyi bulungi nti omwana yenna ky'alibeera kitandika ku myaka etaano. Tuzze kukola. Njagala mugende mugambe banna Kampala nti Maama Nfuuzi Nambi azze okukola. Ate era mmanyi nti akalulu kamwe mujja Kampa. Aisha ye muntu yekka agenda okubeerawo ku lwammwe. Nja kujja gye muli mu mpa obubaka mbutwale mu Paliyamenti, ate ne mu Paliyamenti ngenda kuteesa kuba ndi mukyala muteesa mulungi, olaba mbadde nkubiriza councils. Bannakampala basuubire obukulembeze wamu ne bannayuganda obutali bwakukozesa maanyi ga mmundu, wabula obukulembeze obwabwe obw'abantu. Mu Kawempe North, Muhammad Segirinya, Sulaiman Kidandala ne Latifu Sebaggala basunsuddwa wabula nga bonna bagamba nti balina akakwate n'ekibiina kya National Unity Platform newankubadde nga tiketi yaweebwa Segirinya. Omwalabye ejjuuzi ly'abalamu mwenna bannamawulire, bassentebe b'ebyalo, bakansalaz bonna abeesimbyewo nga bagamba nti omuntu omutuufu atuuse okukulembera Kawempe North ye Sulaiman Kidandala. Bwe nnyingira Paliyamenti njagala okulanga obubizinensi obwo obutono tubwempawalinga ne ssente ezijjanga za bu small scale businesses zibe nga zisobola okutuuka, naye ababaka anaddala badde batukukiikirira nga tebazituusa. Ate ttiimu empanguzi bw'abeera musambi takyusirwa ng'asamba bulungi omupiira gwe. Erubaga North naye embeera teyawukanye nga Abbeka Kawalya yafuna tiketi ya Nupu ne Moses Kasimante basunsuddwa wamu ne Minister Betty Kamya akwatidde NRM bendera. Ntuukira ddala wali we babegera, kaakati banga ntuuka we babegera, naawe nteekwa okulaba nti okola ki ofuna owalubaga North. Ebizibu ebiruma bannalubaga North okusobola okukolebwako mu Paalamenti byetaaga eddoboozi eritatya, eddoboozi eritagulwa, eddoboozi eritakankana. NUP nakyo kirina values zaakyo nga tugenda okutambulira okuba nti tukulembera eggwanga lino. So ebiruma abalonzi ebibalumidde ebbanga erya myaka 3-5 byonna biri ketadefu mu manifesto yaffe eya National Unity Platform. Mu Lubaga South yaliko mbaka w'ekitundu kino Kenny Rukyamu z'asunsuddwa era n'akyomera abavubuka bamulangira obukadde. Abato n'abakulu balina okukwatagana, ate ffe abali senior abato batwetaaga nnyo. Saagala bannayuganda balowooze nti tuleeta bato bokka. Bw'oleeta abato bokka, demographically ojja kuba okiryetiiza gap. Ono wakutunkana Aloysius Mukasa, Virginia Nassolo ne Katulu Bwama. Badde nkola ne bannalubaga olw'okuba nti nze munnalubaga omujjuvu asula mu Lubaga, akolera mu Lubaga, amanyi ebiruma bannalubaga. Kakati bulijjo abantu babadde bava eri ne beetondeka mu Lubaga ne bagamba bazze kwesimbawo. Kakati ku luno bannalubaga tugenda gyekulemberera. Era ngenda kugezaako nnyo okulaba nti nsembeera nnyo abantu bakyuse embeera zaabwe, kuba muntu bw'amukyusiza embeera ye ng'omuntu asobola okubeera okubikyusa. Akulira okulondesa mu Kampala Frederick Muwaya atubulidde nti abeesimbyewo basoba mu nkaaga be basunsuddwa olunaku lwaleero. Tetulina muntu yenna gwe tugobye gwe tugambye nti oba tolina byetaago, kubanga abantu bonna be tuwandiisizza olunaku olwaleero twabasaba ne bajja ne baleeta ebiwandiiko byabwe ne tubiyitamu ne tubawabula. Maloboozi g'abantu gakyuke mu buli ngeri. So ffe ng'abavubuka twesowoddeyo, aye tulina okwekkiririzaamu. Waliyo abagenda ne bagamba abakyagulanyi basenyu nyite mulina experience, n'ogamba mwe mwatandikira wa? Mwatandika nga ffe oba tubasinga nako gye mwatandikira? Bingi ebitanatereera mu constituency yange, gamba nga kyensinga okusaako essira eky'emirimu. Njagala tugreeninge Kampala, Kampala ebeere guriini, tugisimbemu emiti, entobazi tuzikuume, ate na Lake Victoria yaffe tulabe nti polluted. Okusunsula abagala ebifo by'obubaka bwa Paalamenti kwa kukomekerezebwa olunaku lw'enkya. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi.